Ensonga z'omusumba Bugingo ne mukyala we Ted Nnaluswa Bugingo zilanze ebya Bugingo byonoonese. Susan Makula ayinza okufiirwa obufumbo bwe. Ssaalongo Bugingo ebbanga lyonna lyamaze nga yeesunga abalongo ba Susan Makula ayinza okubazaala naye ne batabeera ba Ssaalongo na Nnaalongo abafumbo mbufumbo obutukuvu. Lwaki? Kyakyetabuse abalokole beekubyemu ebituli. Abalokole beekyanze balwanira Nnaluswa Bugingo okudda mu maka ge aga mwami Bugingo. Kivudde ku ki? Omusumba Jackson Ssenyonga ne Eve Ssenyonga babiyingiddemu. Baagala bwenkanya, baagala omukyala alwanirira amaka ge gaakoleredde okumala emyaka gye babadde ne Bugingo. Bino byatandika ddi? Okuva olunaku Ssaalongo Bugingo lwe yalangirira nti empeta teyina makulu. Asazaamu empeta kyokka nga mukyala we Nnaluswa Bugingo baali bagatte ba mpeta. Ye yasalawo n'aggyako empeta eyiye ku mukono naye Ted tajjangako mpeta ye era n'olwaleero akyeyita mukyala Bugingo. Zino ensonga baazitwala mu kkooti, kkooti ebatawuluze ebasalirewo nti baawukane mu butongole. Kkooti bwe yatunula mu nsonga zaabwe yalaba nga tekisaana kwawukana olw'ebbanga lye bamaze nga bafumbo bagatte ba mpeta ne balaba ebbanga lye bakoleredde ebintu bino nga babikoze bombi. Kkooti yasalawo n'egamba teyina buyinza bubaawula okuggyako batule butuuzi bateese. Ye Ssaalongo Bugingo kye yawakanya. Ssaalongo Bugingo agenda mu maaso n'omukyala Susan Makula Nnaalongo alindiridde okuzaala abalongo olwaleero. Naye Nnaluswa Bugingo akiwakanya agamba oli si mukyala we, oli amanyi baayawukana. Omukyala gw'amanyi ye Susan Makula Nnaalongo asuubira okuzaala abalongo obudde bonna. Musumba Jackson Ssenyonga ne Eve Ssenyonga baavuddeyo ne bayingira mu nsonga z'abafumbo bano era ne baagala batabaganya. Bo balemeddeko bagamba baagala kuyita Bugingo bamutabaganye ne mukyala we baddemu batuule bakkaanye ng'abafumbo ababiri era baddemu batambuze obufumbo bwabwe mu ddiini. Bwe kitaba ekyo Ssaalongo Bugingo agenda kugobwa mu busumba kubanga empisa zaatambulirako si za ddiini. Awabya endiga azijja ku mpisa ez'eddiini. Ye byakola yeekolera bibye ng'omuntu ebimuyisaawo. Bino binaggwerawo ebya Bugingo. Omukyala yasazeewo yabuziddwa ekibuuzo nti ye omwami we akyamwagala. Yayanukudde n'agamba nti omwami we akyamwagala. Omwami we Bugingo akyamwagalira ddala era bakyalina okuddawo bwe bakuza abaana baabwe nga bwe baatandika olubereberye. Ssaalongo Bugingo akkiriza okuddira mukyala we Ted Bugingo oba nedda? Akkiriza okulekawo Makula Nnaalongo amuzaalidde abalongo? Tekinnakakasibwa. Ssaalongo Bugingo ne gye buli eno tannaba kwanukula ku nsonga eno naye nga ekyaki zisazeewo okumuggyamu obwesige agobebwe mbusumba singa abataddidde mukyala we ow'empeta. Ono gye buvuddeko yalangirira okuba Susan Makula embaga era essaawa eno bali mu nteekateeka ng'ekikyasibya embaga yaabwe lwe lubuto olwa Susan Makula alinze w'azaalira bateeketeeke embaga yaabwe egende mu maaso. Naye bino ebiguddewo embaga ekyabaddewo tetumanyi, byonna tubirinze kulaba kikiddako. Kati bear with us, tulina okulwanyisa ekintu kino. Era mu studio zaffe twaniriza omukyala gwe tuwa ekitiibwa, omukyala wa Katonda, omukazi ow'amaanyi ayimiriddewo n'agamba nti sigenda kukkiriza bintu bino kubanga bisituka mu ggwanga lyaffe. Munneegatteko twanirize mukyala Ted Bugingo, tukwaniriza nnyo. I want to just make this comment. You look amazing. You look so beautiful. Era manyi Katonda agenda kukosa buuza ku batula abana batuuliriza. Neyanziza nnyo neyanziza olw'omukisa guno ogutereddwa ku Talk TV ne Talk Radio. Era nsaba Mukama abampe omukisa. Amina. Neyanziza nnyo n'obwongo. It's complimenting. Everybody is unique. Yes, Kwanga to Navachita doing Chisa.
nebaza mukama olwekisa kyantaddeko ate era nebaza mukama olwa essaala zemusalidde edoboozi temulitya libadde mungiri naye mutu agadde nnyo essaala ayimiridde naffe mukama mukyala tedi bugingo okuba nti tubeera tuli bakyala baweereza tuli bakyala b'abasumba b'amaanyi tumanyi kyekitwala okutandika ekkanisa nga batabanaba kutegeera mwalimu yandi tebanaba kuwulira ddoboozi lye tebanaba kutegeera ebyamaanyi ebimulimu oba obadde omanyi byobimanyi obadde obisabira njagala otwogere otubuulire mu ddakiika bbiri zokka otubuulire nga mukutandika ekkanisa mukama engeri gye yakukozesaamu engeri gye mwateesangamu jasa abantu bategeere nti tewali munafu nti otuleka oba nti tewali munafu nti tolina contribution yonna yinza okuba tiyali ya ssente just tell us a little bit about the starting of that and your impact ne omulimu gwe wakola ekkanisa gye mwakolamu ebi ne Mr. Mujingo tujja muyita musumba ekkanisa yina gye mwatandika ne Mr. Mujingo gyemwakola support gye wateekamu prayer njagala abatuuliza bategeere nti walio yes you are very invested wali part of it anyway ebintu tebyali byangu kubanga nzijjukira nga twenty ten yali December nga tuyingira 2011 last Sunday nagenda wabasasirwadda bangamba nti nibeggalira mu office fe twasigala mu service nibeggalira namubuulira nti mugalira nakumulukeo naye nga twali twakisabira dda enaye babiri ng'abaana omuwala waffe nga abaana abalala bato kubanga omuwala yali amaze sinasas nga bali abalala bato nnyo baali omuyalinosaps tebaali bato nyasaki nayenga kubanga omuyalingeza munsi yatto katikwegamba Mr. Mujingo ogenda okumitinga pasita Serada okutandika ekkanisa yasookera kumuwona kugamba nti mukyala wange tugenda kutandika obuweeza kyaliko kisabira si kusookerawo nga kati nga bwomulaba nti nemuteesa era bwekitokyaaaaatiisa nemusabira wamu nowulira mukama ngaabayitise okukola kino nga famiry kwegamba nemubagenda kitambuza manna ok agenze oyo sande yeboza yali obaikuli yali nako z'omwezi bbiri naye yali fast sande ya 2011 nagenda namusiibwa nja ngamba ye yayogera naye namusiibwa kubanga oli yali muzeeyi era yangamba nti mitingi yabwe ajagala nga bali bokka ng'omwoyo omutukuvu yewookusatu nengamba isoke kubanga nawe yali mugambye ekinange ebiremu nangamba ti ate obanimamibatababaninimami frida tagenda kubeera kati kuwe eba kitunga isoke ndi muzeeyiwe ate mwena kyagenda okwogera mwakikiriziganyisaako nanyegala nemutandika ekkanisa olwokuba tufuna essaawa emu yokkayokka kwegamba oyagala kutulaga nti mwali mukwatagana ekkanisa mwagitandika mwena mwali mwasabira mwena wamu mwakola mutya buzibu ki omwalaba asooka mutya bulamu bwamwe bwali butya biseera ebyo awaka wali watya mwalina amamotoka gemulina kakati mwalina emikisa gye mulina kakati oba mwali mukyezimba mukyakkiriza mukanzi ebinene mwaki ekiseera twali tulina enyumba gyetwali tusulamuka yabiseera ebyalibi ekyafeera ekyamaani kati netuteesa nituama nti wekinaaba kituuse okuba nti kyetaaga nnyo finances enyumba tugenda kituula tudda mu muzigo tusobole okuyimirizaawo okuweereza naye katonda n'atubeerera mulungi enyumba netula tutundira ennyumba kyekyo munyumba kyemulina tv radio bikimatesoka sit biki ebyo twali twabitundako dda naye nga twabitundanga
Je suis venu à la maison.
Communication is very important. Kubanga bagamati ne bota yogere ero boyogete. Boyogete disagara kugera. So ero banya cho yogera boyogete. E buga ukam disagara kugera na abi so lati so gete nsa. So yogera kino tonta wanya. Kira. So akati cho kiva ondo za chikulira chikulira boboni chiwo ala ku chachi. Chichike na maso bali oingira mu kizimbe to chaya gaba nyuma ta kipaira ba kwacha kugera wate bacha ko itaga. Chichike na maso miranyi chichi what's going on? Uvuye cyo ubora bo. Uwavira ke bintu bindi kusajuka. Bina mara kuzara. Bebe wa fama. Bebe wa kuna. Before na sikaba kuza. Lakini mimi na matiti. Kwa hivyo na matiti. Ofisi ya. Kwa sikaba. Ofisi ya kuchachi. For the good of the work yes. Of God. Yes. Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. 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 I'm going to go to the office. A whole massacre. Abantu gwanga lyonna ne batandika okolaki okulita. Kati kino Mr. Bugingo kyatandise eky'okufuula girlfriend we nateka n'omuyita wife. Bwe tutaava eyo ng'ekkanisa, bwe tutaava eyo ne tugamba tetujja kukikkiriza, mugenda kutandika okulaba nga buli muntu yenna agifudde movement. Lwaki? Kubanga he's a leader. Singa is a local person somewhere. That's okay. Naye oli mukulembeze oyogerera obulamu bw'abantu olina ne media ate toyogera bwogezi wabula oteekawo neyawandiikibwa osimbe doctrine n'enjigiriza. That is very dangerous. Kati tujja genda okola nga abasuma batandika nga nti nga bajjayo ebyawandiikibwa ye byakozesa. Waliwo byandikwa byajjayo wompeta eririddawa, obufumbo buliriddawa, lwaki bibeera forever and ever byatandise okubyajjayo. Mugenda kutandika okulaba nga buli kanisa omuntu atandika okugamba nti ki, nti
tebiri ngo baba goberera ani Mr. Bugingo ati pasajezo ya kwasanga nti ngo tamwe ko makasaga kwa geria abantu banje bakimedwa cha struggle nga basunga ari bakazi babiri ya basatu niye achikola ko kubanga kimenti kimweta lisa hotelisa niye kati bwasanga ebigamo nga bigenda kono na mtu wawe aina kisiro chabaki akora ati nga biva ku mtu alina okukulembeza obwamaanyi kubagana n'agamba nti lwaki famire yange nkulu nnyo eri abantu famire ya Mr. Bugingo nkulu nnyo eri abantu kubanga Mr. Bugingo mukulembeze alina ekituti kinene alina abantu bayogera nabo banene nze natuka ningamba ne Musumba Ssenyonga ne mugamba nti singa Mr. Bugingo abayo n'agamba nti ab'oluganda nagwa mu nsobi nakkiriza obunafu ne bunkwata ne nzigulawo oluggi luno okiraba nenzigulawo oluggi ne nyingiza omuwala ono mu mutima gwange bwe muyingiza mu mutima gwange n'akutwalira ddala sikyasobola kudda mabega okitegeera naye nsaba ekkanisa ensaasire ensonyiwe nsaba mukyala wange nsaba ayinza tugamba bwati nsaba mukyala wange Teddy ansaasire ansonyiwe n'abaana bange era mukyala wange Teddy buli kyayagala akitwala nze kanisa ayimuka agambe sigenda kusumba ngudde okiraba aveyo agamba abantu tikoze ki ngudde munsasi mu America tubiraba ne mawanga mala tubiraba omusumba balabayo nagamba nti bannange I have failed I am no longer worth to be called a pastor kino sikyakino sikyakuwalana Mr. Bugingo aveyo agambe nagwa nagwa omuwala yansuula omuwala yansuula nagwa sina bwenzira mabega ndi sitaaka nagwa sigenda kusumba ngagambe mukwano gy abo baweerezera bagambe ne Teddy yennyini amuga nti agambe mukyala wange genda maaso n'omulimu nze ngeze ne Suzan binnemye ebyokulokoka okiregeera abo bantu bajja musaasira ekitabo ekyo akomyewo akomyewo kiteti amugambe nali ngudde nenenenyeza mukama atusaasire nkwebaza nti empeero kyagirina girage ku bantu girage ku bantu yeye tagirina tulage empeta ya mikyala Bugingo eyiyo enyumi nerinyamwe.